bali ideologically oriented abana ideology twagala okufuna abakulembeze abagala enkulakulana ali bagala okufuna abakulembeze aba Uganda. We are for Uganda and our own respective political parties are smaller than Uganda. Chovolaba butuwa katuzimba Uganda toto watunia chumina chochoka ono kutunulira elibine elilana nungulondura maba kulebeze abalungi abalizo kuzimba Uganda ya pepena inizo tuya gazi takati toto watuveri nga bakulembeze abagulumingiddwa abateekeddwateekeddwa ate obatemerako ettaka. You cannot destroy leaders who have been built and prepared over time. Now ebimu ku byetwawula ne bannaffe ne muganda waffe Kyagulanyi agezaako okutemera ettaka n'okudestroyinga abakulembeze ab'omulamwa ab'ensa naye ngaate ateekawo abakulembeze ab'ekibogwe. Gezanga fe twali Arua wali Arua mundagana yetwakolanga DP block eta kunuku for instance yali mwali mwezo kabiri nsonga ezoka gavana nyo usire kizikiza rwamutamanya singa au soko imili au singa kwa manyane tutagenda yeyo karuno olutalo singa lwakwa singa kwa manyane tutagenda yeyo karuno olutalo singa ngambye ki singa kwa manyane tutagenda yeyo naruno olutalo si amanyi kwabona bona nyo buzire tebanyi ne bakaba lwabutamanya singa twamanya ne tutagenda yeyo naruno olutalo singa busoga bwenavira wano nga ntweni zata abasomesa abapya abagenda okusomesa gye mugenda. Nsoke mwebuze oluvanyuma lwa Musisi asikweke yeyo obufuzi eyayita ebujiri 2018-2019 ne Musisi eyayita mwarua Honorable Wadiri abaffe abakwatibwako ebyokweri na mugwanga baali balina kutunula butunuzi oluvanyuma lwa Musisi w'ebyobufuzi ebyo bali balina kutunula butunuzi bakireke bwekityo kigende kibeere mu mbeera eyo kive mu Arua ewalala njagala mubeere mu kirasi nga musoma era mwebuulize bulungi nnyo baali tebalina kutunula butunuzi era kityo.